wabalusewo butakanya wakati wabasubuzi mu kibuga Kampala kuchoku gula maduka agabu okudamu okukola abamu bagamba nti gagulwe abalala bagamba nti bamale kusisinkana mukulembezi wa ggwanga yabasuubiza okubasinkana ku nkomerero ya sabiiti eno. Bino ibadde mu nsinkano gyebabadde mu ne minisita Mbezo wa Kampala Joseph Kabuye Kyofatogabye egendereddwamu okumala wa kedima akagenda mu maaso mu kibuga Kampala. Olwalira abasuubuzi mu Kampala bayingidde olunaku bafundikidde olunaku olw'okubiri nga beediimye bwe baasalirawo okuggala amaduuka agaabwe okutuusa nga gavumenti eyingidde mu nsonga ezibanyigiriza naddala enkola ey'okusolooza omusolo gye bayita ifriizi gye bagamba nti babuzizzaako obwekyusizo. Olukungaana luno lubadde ku Fairway mu Kampala era minisita Kyofatogabye abasuubuzi bamubuulidde ebizibu bye bayitamu omuli okukola ennyo mu mulimu gwabwe ogw'obusuubuzi naye nga tebafunamu olw'emisolo mingi egibabinikibwa. Bano basabye gavumenti banyonyole ku musolo ogwaleetebwa n'enkola ya gavumenti ya Electronic Physical Receipting and Invoicing Solutions ifriizi gye batategeera bulungi ate nga baagi bataddeko ku buwaze. Minisita basabye abasuubuzi baddemu bakole emirimu gyabwe ng'ensonga bwe zikolebwako. Wabula eky'okugula amaduuka agaabwe abamu ku basuubuzi bakigaanye nga bagamba nti bajja kuba ng'abapondoose era ne balemerako nti balina kusooka kusisinkana mukulembeze wa ggwanga lino nga bwe yabasuubiza bamunyonyola ebizibu ebingi bye batubiddemu. Ekibiina ekyakulemberamu akeedimu kano ekyakasiita kigamba nti abasuubuzi balemeddeko nabo ng'abakulembeze kibagenda era kibagenda okutambulirako ng'abakulembeze b'abasuubuzi nga ssentebe w'akasiita Thaddeus Musoka ategeezezza nti balina kyakukola mu kadde kano okuggyako okusigala mu keedimu. Mu kadde kano tukuwa minisita Mbeza avunaanyizibwa ku nsonga za Kampala n'emiriraano Joseph Kabuye Kyofatogabye ng'apeerereza abasuubuzi okugulawo amaduuka. Naye mu nsonga zaabwe ziri nnya, ensonga esooka guno sisitimu ekolekitinga omusolo oba sisitimu ekuŋŋaanya omusolo eya ifriizi bo bagamba esigale ku borderline ku makubo agayingiza ebyamaguzi mu Uganda awamu ne mu makolero naye ereme kujja ate abasuubuzi gye bakolera bizinesi. Ensonga eyookubiri egamba enkola eno egandawazibwe eteekebwe mu Luganda kuba oba mu nnimi abasuubuzi ze bakola ki ze bategeera kubanga eri mu Lungereza ate olukakali ennyo actually eri mu Lungereza olw'economics olw'ebyenfuna kakati basajja bano tebabitegeera ate munge bwe batabitegeera bado bannaffe ne bakozesa omukisa okubanyigiriza. Parliament ya Uganda eyisizza onnongosereza mateeka agafuga ebitongole byayo ebimu n'egatta ebitongole ebiwerako ate ebimu n'ebijjirawo ddala songa ebirala biziddwa minisitule ezibifaanaganya nabyo emirimu. Kino Parliament ekikoze okutuukiriza omulamwa ogwa gavumenti omunene ogw'okugatta ebitongole ebikola emirimu egifaanagana ekendeeze ku nsaasaanya y'ensimbi ensimbi ezibadde zisaasaanyizibwa ku bitongole ebyo zikozesebwa ebirala. Ebitongole ebigattiddwa kuliko ekya Higher Education Students Financing Board nga kino kye kibadde kiwala abayizi abeetaaga ensimbi ez'okusoma ku yunivasite. Ekitongole kino Parliament yasazeewo kibeere wansi wa minisitule y'ebyenjigiriza era obuvunaanyizibwa bwonna bwe kibadde nabwo bukolebwe minisitule y'ebyenjigiriza. Okujjawo ekitongole kino kubaddeko kalumanywera ng'eriyo abaka ababadde baagala kisigalewo ate ng'abalala ababadde baagala kitwalibwe mu minisitule y'ebyenjigiriza. Minisita Mbezo w'ebyenjigiriza avunaanyizibwa ku matendekero aga waggulu oweekitiibwa Dr. John Chrysostom Muyingo agumiza Parliament nti obuvunaanyizibwa bwonna obubadde bukolebwa ekitongole kino minisitule ejja kubutuukiriza bulungi nga n'enkola ya quota system gavumenti gyeyayitangamu okwasizaako abayizi mu disitulikiti zaabwe abakoze obulungi egenda kwongerwamu amaanyi era yegenda okutambulirwako enteekateeka yonna ey'okuwola abayizi ensimbi. Minisita Muyinga agamye nti ensimbi ezibadde zigenda mu kitongole kya Higher Education Student Financing Board zigenda kwongerwa kwezo ezibadde ziweebwa disitulikiti mu nkola ya quota system. Parliament ejjawo ekitongole kya Uganda National Commission for UNESCO obuvunaanyizibwa bwakyo bwonna ne butwalibwa minisitule y'ebyenjigiriza. Ate ekitongole kya National Meteorological Authority ekivunaanyizibwa ku nteebereza y'obudde obuvunaanyizibwa bwakyo bwonna butwaliddwa bukolokolo mu minisitule y'ebyobutonde era eyo gye kigenda okukolera emirimu gyakyo. Mu nnongoosereza endala ezikoleddwa mu mateeka agafuga ebitongole
Parliament ejewe kitongole echa Uganda Wildlife Conservation Education Center echa manyiwe nyonga zoo obuvunanyizibwa bonna ne buzibwa wansi w'ekitongole echa Uganda Wildlife Authority. Okugata ekitongole kya government ekya Uganda Wildlife Conservation Education Center n'ekitongole kya Uganda Wildlife Authority, government egenda kusasanya ensimbi akawumbi kamu n'ekitundu okusasula abakozi abagenda okufiirwa emirimu. Songa era government yakutaasa obuwumbi bw'ensimbi 15 obadde busasanyizibwa ku kitongole ekyo. Parliament mu mbeera y'emu egasa ebitongole bibiri okuli ekya Free Zones Authority n'ekitongole Echa Export Promotions Board, nga bino bigattiddwa okufuna mu ekitongole kimu ekya Uganda Free Zones and Exports Promotions Authority ekisiddwa wansi wa Ministry y'Ebyobusobozi. Ne wetwogerera okugatta ebitongole kukyagenda mu maaso. Saba wabi wa government Jenny Francis Sabodo abikudde ekyama nti government emaliriza okufuna obujulizi obwetaagibwa okulumiriza n'okuluma abasibe abavunaanibwa emisango egy'okutemula eyali omuwaabi wa gavumenti Joan Kagezi. Saba wabi wa gavumenti Jenny Francis Sabodo ategeezezza nti okusinziira ku bujulizi obwakakungaanyizibwa, abasibe abaakwatibwa ku byekuusa ku kutemulwa kwa Joan Namazzi Kagezi be bantu bennyini abatuufu abateekeddwa okuvunaanibwa era n'obujulizi obwetaagibwa okubaluma gavumenti ebwekakasa. Joan Kagezi memorial is very dear to the office of the DPP because it does a number of things. And I was saying that this one is special, the seventh one is special, in a way that it's a clear message to the criminals that you can run, but you can't hide. Because finally, we have gotten the people, and with the evidence we have collected, we are confident as prosecution that we have the right people. And finally, it's like our tears are being wiped this seventh memorial lecture, because we are ready to prosecute. They're already committed to the High Court. We're just waiting for court to give us a date to have them prosecuted. Jenny Francis Sabodo binabyogedde ayogerako ne bannamawulire ku ofiisi ye mu Kampala mu kwetekerateekera omusomo ogw'omusanvu ogw'okujjukira Joan Kagezi Namazzi. Joan Kagezi yakubwa amasasi agaamuttanga ennaku z'omwezi asatu omwezi ogw'okusatu 2015 mu bitundu by'ekiwaatule bwe yali ayolekera amaka ge. Abantu munana ebakwatibwa ku byekuusa ku kutemula kwa Joan Namazzi Kagezi nga kuba n'okuliko Daniel Kiseka Kiwanuka omulimi mu bitundu ebye ngono mulimi wa bulijjo wamu ne John Kibuuka era amanyiddwa nga Musa ngono kakano musibe mu bitundu mukomera ly'ekigo Nasul Abdallah Mugonole ne John Masajjage ngono amanyiddwa nga Mubiru Brian era nga bano n'okutuusa kakano bakyali ku alimanda balinza okwera ennemba n'emisango egyo. Etiise butikidde abantu zebe katonto mu disitulikiti ye Rakai envubu erumyeko abantu bana amagulu ne baddusibwa mu malwaliro ng'embeera gye balimu yaatasule wotaakeese. Kitegere kisenti envubu eno yandibanga yavudde mu nnyanja akijja ne balola n'egoba ku lukalu era abantu ababadde bagezaako okugisiba n'okugifumita amafumu ebalinnyerinnye era abanaku bo ne bakutula amagulu. Abantu abali mu lusanvu babadde bakunganidde ku nvubu eno era bangi bafunye ebisago nga badduka okutaasa obulamu bwabwe ng'envubu etaamye. Abatuuze abeerabiddeko onaagaabwe bategeezezza nti obukambwe envubu bweyolesezza tebabulabangako mu kitundu ekyo era bategeezezza nti osanga ababadde bagezaako kugifumita effumu amafumu be bagitaanudde. Envubu yazize ebyalo bisatu, Lutungu n'Ensimbo ne Katonto. Tukubidde ba osirira kali nabawo ne bajje bataji bajitte baga basasuka kutta envubu mwesa ina lukusa yokola ki nitta kati akuma ka bantu bana amagulu bagenda kutuseeko babutte mu ddwaliro bali bubi nnyonyi era envubu ekyayo no ku lukalu n'abantu bangi nnyo basabaga buve abantu beyongera bweyongezi kumazi kwenyini kati era kati bamweri wajikubira amafumu wajikubira amafumu weze nekanga neddamu nekutuwako omuntu okuguru neddamu mazi niye buse kwa ibadde genze kutta bantu niye sewa abantu sewa uli abajiriko omuntu bakabalinga omuntu bogabale bala byente nera wegina vira wera bikeja kutta omu. Polisi ekyazanga mu disitulikiti y'e Rwengo ekutta omuvubuka gwegombyemu obwala ng'emuteebereza nti akakanye ku mukulu w'eno omwana n'abatta mu bukambo bw'ekitalo.
temuli noliba dekuchalo liangoma mumuruka gwe kakomo mugombolola yecha zanga ngatidwa mubukambo ye Daudi Sendaula w'emyaka 32 ne mutabani we Matt of Douglas w'emyaka 3 abatuuze temuli no balitadde ku nkayana z'ekibanja era oluvannyuma lw'okufuna amawulire ag'okuttibwa kwa mutuuze munnaabwe basabye basaye ensiko ng'eno gibasanze muganda w'omugenzi ategere ekiseke lya Ivani era abadde agezaako kubomba ne bamukwata okukakana nga poliisi emulizza emiguwa. Amanya atumwesije Florence Kashija n'abakyala w'omuluka gw'e Kakoma tufunye ekikanga bwa kinene ng'omwami Daudi asangiddwa mu nju nga awamu n'omwana we ne bamutawa myaka ng'ebiri esatu. Tufunye ekikanga bwa ky'amaanyi kubanga obutemu bukyali bungi bitusobedde naye kakati mu kaseera kano bannange tuvumirire ekikolwa ekyo kitukanze nnyo era kitukitiisizza bubi. Batuyambe batuwe obukuumi obumala kuba ku byalo omwana yatambula n'agenda mu kibuga yabadde yaakadda situmaibi yakolayo era n'adda mu nyumba wali ebadde yakitaabo kati saategedde babafunyeyo okusowagana ki naye naffe tuwudde buwulizi nti yasse muganda Jingo Ambrose defense w'ekyalo kyandisabye ab'ebyokwerinda kubanga eno embeereza ebeerawo ono omwana tisookedde ku ye ne jjajja we yattibwa mu mbeera eno. Tusaba ab'ebyokwerinda batuyambe ku buvuyovuyo obugenda bubeera dawo naddala ku mataka batuyambe ku nsonga ezo ensonga z'amataka ze zisiza nnyo abantu okusinga tufune obwenkanya n'okuyambibwa ku nsonga ezo. Ssentebe w'eggombolola ekyazanga Beweera Alfred avumiridde ettemu erikoleddwa mutuuze munnaabwe n'asaba abakwasa amateeka omutemu ono bamukangavule ng'amateeka bwe gagamba. Nvumirira ebikolwa eby'ettemu abatuuze bagenze okusanga ng'omutuuze omu Daudi ng'attiddwa n'omwana we mu bukambwe. Kinajjukirwa emyaka ng'esatu eneemabega taata wa Daudi kisuubirwa nti yasalirwa ali mu nkomyo n'ekitwewuunyisizza ate okusanga mutabani wa musaazi n'omwana we battiddwa ekiri ekikisizo lwaleero. Nvumirira ekikolwa kino eky'ettemu kubanga kisusse mu ggombolola eno. Omuduumizi wa poliisi mu yekyazanga Kahuma Pamela agambye nti Ivan yakwatiddwa era n'ategeeza nti okunoonyereza okukyagenda mu maaso ne yeebaza batuuze olw'obutatwalira mateeka mu ngalo. Naye nze ekyensooka okubeeyanza kiri kimu ebiseera ebisinga bwe tubeera ne madda bwe ekyalo kitwalira nnyo amateeka mu ngalo.